Ombaka wa parliament wa Busiro North era akulira timu ya Essaza lino eryo mpira ponsubuga asabye babaka banne okuvaayo ne teeke kakali kubisiyaga kubabize kusanya ugwanga nga bayita mu kubali mbalimba ne sente obango olaba kintu kibi nga te kitufu kibi then kufuna omuki omusango omanyi omanyi wa penalty kasachiba wabi ne tuna byogerako tubyogerako tulije kuvaao abasinga mu Uganda companies ezisinga ezimu zifuna mu sente mpitirivu chukula haba singa bagamba, babi ogira kwa babiyeba na mwebati. Oneinya midoro buluvu, uli mbakungu ba governmenti, bagamba ntibuzinga mizanyi ntekateka za governmenti. Uwe, kwa kule embeze. Singa ni wali mulugubi, singa bintu bitambula ulunji. Nzechenda zula mpali ya mentoboli yao, nzisidia kuwa tipo mskando inaya, oboli yao kunyaga sente. Habaka mpali ya mentoboli yao, kwa sabundi ya gamba anti, eyes on, hands off. Omwami wa Ssaabasajja amulamulirako Essaza lye Busiro Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza mu kwogera kwe asoose kulambulula ku makulu g'okkuza olunaku luno olw'Essaza olubeerayo buli mwaka. Tusuubira nti ng'abanna Busiro tulina okuvaayo okusobola okubeera nga tutunuulira ebifo byaffe eby'obuwangwa bye tulina, tutunuulire eby'obugagga Katonda bye yatuwa. Nga bw'olaba tulina amasiro mu bifo bingi nnyo mu Ssaza lyaffe ly'e Busiro, tuyina ebifo eby'obulambuzi omuli nga Entebbe Airport, mulimu Botanical Gardens, tuyina obutaka mu Ssaza lyaffe ly'e Busiro, tuyinamu obutaka buli mwenda, tuyinamu ekibira kya Kabaka, wami kya Kabaka kiyise Kabaka Kimera wa Ssentema, tuyinamu ekifo owateekerwa omukono ogwa 19 OO agreement. Kisiriiza ye yeetisse n'obubaka bwa minisita w'obwakabaka owa gavumenti z'ebitundu Joseph Kawuki. Wano mmeeya wa town council ye Kakiri Bisaso Moses era omuwandiisi w'Essaza lino awadde bakulembeze banne empagi musanvu ze balina okukozesa mu buweereza bwabwe omuli amazima okwangana ekitiibwa n'ebirala. Ezinaayamba abaweereza b'obwakabaka ate n'abaweereza abakulembeze bonna ze zino. Ekisooka okubeera ab'amazima ate amazima ago baganywerereko. Ekyokubiri okwowa ekitiibwa n'okukiwa abo bakulembera. Ekyokusatu okukuuma ennono. Omumyuka wa Ssebwana asooka Aloysius Ssemanda nga yabadde omuteesiteesi omukulu ku mukolo guno ayanjudde ebigenda okukolebwa mu nnaku zino. Okutereeza obukulembeze bw'Essaza okulaba nga bwonna bujjuvu. Ekyokubiri tutunuulidde nnyo obutonde bw'ensi ne bulungi bwansi okulaba nti bikolebwa bulungi mu Ssaza. Ekyokusatu ne tutunuulira abavubuka naddala okubawa ebyenjigiriza n'okuba tutumula eby'emizannyo. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.